Butua! Butua! Binombi kono. Njagala lera mbulire. Oba na njagala oba tanjagale. Atai no kunjagala. Nebo agama tanjagala ino kunjagala. Butua! Gwa butua! Ne wono sirika. Lerozize chigwale ero. Njagala mbulire oba no njagala oba tonjagale. Butua kino kisusse. Butua ngo tambuza nze emyaka musambu. Butua lacho mbonya abonya bwocho. Mutufu mbulire oba njagala oba tonjagala. Butua bo sirikita mu nyumba. Sigenda kuva wano. Mbikoye. Mbikoye. Butua kubulire. Siva wano. Siva wano. Oba oli ruda wa kugame siva wano. Lero mbulira oba wandoga. Njagala kumanya ne siva wano. Oh, sweet wangi, sweet baby kamonde. Bana yoli ruda wa. Butua. Butua. Na yesi gena kufira kao. Aga kutonda butua chigwa lero. Siva wano. Obo koma wo zame, kuma toko ma wo, siva wano. Kandi. Ya gwe sebo chicha mkwa atirida. Muzibuchi. Nagano kudamboku mpita sebo. Mpita tata wo. Zeto tochimanti ndibba wa mama wo. Sagala onkwire kodalu. Ebe mujanga muzuma nobo kutu wa muwaba naku. Todamuku mvuma. Kandi todamuku mvuma. Kugame ndi tata wo. Tata wango zala bakulu nga bombuzi. Muzibuchi msajagwe. Mburira mama uwari. Mama wange nze mutereka. Ndeka, nine ebi nsumbwa, nine ebi ndi kumutwe. Nkwe gaidi dentasa. Njaga lompe chitibwa. Kandi, toda muku mpisa mumu asu. Mumaka gano. Tu, jo uba uble vule vumanyira. No. Toda muku mpisa mumu kandi. Sure. Mama wa mbonye bonye na wambonye bonye. Mula bennu. Tunyiga nkuwa netuzi foto la tegwa kakukuni. Wanje Andrew. Eh, to serve lunch. Pozeko. And now, nange like nkome singa nayo laba. Estef Andre, distressed. To sewaka. Mutowa muganda wange esimenje kubateliko. Mama je agenze tanada. So nera liki Estef chakalo chitagenda bulunje waka. Kale mamu wakuma watakuma wo siva wano. Nize mkubuli ndi. Elabu wama mugezi muhita jie. Nize siva wano. Chigwale yo.